Kati maama obuzibu bujjira kati mwamanya ekituufu ate musirika temwogera. Oyagala twogere ki kuba nakati ntandise? Twogere ki? Omukyamu ayogera nnyo, naawe omutuufu w'onoovaayo n'oyogera era ojja kuba ng'oli omukyamu. Asirise teyejjusa. Ate omuntu ne bw'afanga nga mukwano gwo ne mu bufu abeere mukwano gwo. Bw'obanga n'ekyama kye kisigale nga kyama kyammwe. Aba na shutting down. Okuva lwe baagamba nti bagenda mmuggyayo. Twagenda muziikula. Na shutting down. Oli omwana omanyi okubeera ne mukamaawo nga muzaddewo ng'ate mukwano gwo yenze. Ndagire Nabitaka Josephine. Emyaka gye gyali teginzaala mwenna mukiraba. Kuba teyali tansinga kiwanvu nnyo. Yali ansingako. Yali anatera okufa yaŋŋamba nti ino olugendo lwange gyendaga naye luwanvu. Ne mugamba ndi wagenda wekka wandeka ate nga tutambula fembi tondeka. Wagenda kulwalirayo ng'omujjanjabi w'omulese Uganda. Antunuulira aŋŋamba Dota, olugendo lwe ŋŋendako tojja dusobola luwanvu. Nkitegeera oluvannyuma ng'amaze okufa tiyali antegeeza nti anaatera okufa. Kitegeeza Kafeero yamanyanga agenda kufa. Yes. Abo bonna bakyala be bampita Dota ne mikwano gye Dota wa Paulo, Dota w'omugenzi Paulo, Dota buli omu. Nze teyampitako kulinnya. Kyova olaba bwe wabaawo ekimutuuseeko nga kibi kimutyoboola bamwogerako ebitali bituufu. Banga bingi nnyo ebyogeddwa nga si bituufu. Shalom. Mubiraba ebyo boogera nga si bituufu? Ffe tubiraba butuufu. Osirikira w'oli mmere n'ekaawa. Maziba amatuufu ogamba naye omuntu ki? Kuba omwami oyo yalina omukwano, yalina okwagala. Unconditional love. Paulo Kafeero gye yalina. Are you in need of reliable services in general construction, architectural design, land and quantity surveying, chain link installation, and property management? Look no further. Smeaton Construction and Property Management Limited is here to serve you. We design, build, and manage properties. For more information, visit our website at www.smeatonconstructions.com or call 0787 943 539. WhatsApp us 0758 821 603 or visit our offices in Nabingo along Masaka Road. Smeaton Construction and Property Management Limited. We rule. Oh no, mumanyi! Omtegera bulungi! King Michael wuyo! Atuuse ku Serena Hotel mu Kampala nga lumu August musojja atumye King Michael Coronation Concert shilingi $15,000 emmeeza y'abantu 8 ya million 3. King Michael agenda kuba endongo lukoba ku lukoba hit after hit ekidongo ekitagenda kusirika okuva lw'oyingira okunyumirwa okutali kugere okusanyuka abulikiddwa akabayimbi ba best be bonna ono dancehall star mujja mumwerabireko alina stamina alina momentum alina style oli ye King Michael wakabi muleeta obwana bu munange yakuba yanzi ba sente nange sazira banandi badde najja dawolai kati gwe werese ndalura be King Michael mu King Michael Coronation Concert nga lumu August ku Serena Hotel ategekeddwa Supremacy Lounge orona wagirwa Facile Safaris KCB Bank Club Governor Catalina ne NBS Television Uganda
Communications Commission UCC ekutusaka atakulaba kunyoma olw'okwagala okugatta omutino ku music waffe obuwangwa naddala kadongo kamu n'okumugulira akatale ak'omulembe aka digital all is gold bakabikabi abagikuba nga 3 July ku Sheraton Gardens wano mu Kampala. Freddy Sebata, Dani Mugula, Matia Luyima, Miss Sarah Saga Mwenge, Kakumirizi, William Mukabya, Masias Warukaga, Freddy Sebare, Jaradi Chiwewa, Jigiri, Kasiba Kapo, Harriet Sanyu, Nabitaka, Betty Nabulia, Aisha Nachito, Bonamu, Atakula Bakunyoma, Okwinga Shinje Mtwalo Kumi VIP Mtwala, Biyate Meze ya milioni 3. Sheraton Gardens asa tomorrow July, tutanika sawe mu yakawunge. Kati ngono oberawa, Atakula Bakunyoma, kale mujje tutakale tumekete senta balidako balikoleza abwe. Ebyana bikwe national ya nange netya. Figa chicho, magnific, scientific, gwewereza sente, ekikigwe. Wagidwa, UCC, Rospom, Afro Mobile, Nesanyuka TV. Atolo de bitegekebwa, Baluna Promotions. Ladies and gentlemen, nze Shalom Hadadi Kawesi okuva ku Shalom Health Service doli abasajja elisangibwa Ntinda out Saskuda Village Mall yatona Africa ku Ndundu Complex oba okuba ku simu yaffe 0705271973 ndine wine balukeza da Jagana da Encyclopedia yesebo kasomeko ono abayimba muse 5 rounds and above non-stop kitegeeza nti emyetololo 5 n'okwambuka waggulu ngatoma ate oyungira muli asajja amba ina challenge bampeza message Shalom mwemba maze sidamu kuyimuka infuna obuzibuzibu mu mazanya nako nuna kubere soko nyonyogere twakola 5 rounds and above ebyabigoba basomere muko byakola prolonged ejaculation ayongeza omalo tambulo sigalo kyatambula erectile dysfunction asajja bayina obuzibuzibu n'okuyimuka kuba saluti nga munyamu obuzibu mu nsonga za maka 5 rounds and above yabikola. It boosts sperm count. Ayongera abasajja abamu sperm ntono enkwaso zo nga ntono wazaala kati omwana akyabuze olumu amazinga agabusinga bagakola bulungi nnyo. Male fertility abasajja mazzi agazaala agakuyamba kwenye sperm mobility 5 rounds yakola. Restores manhood nerve damage. Nerves obusimo obubera bwafa nga amaanyi gakendera mu kwema mazanga kukosa ku masturbation. Long term and powerful results. Bikolera ddala okwesa mu paka alla lwali kuyitambulamu. Improves blood flow to penile tissues. Omusaya gutambulira ddala eno omusajja ne gubanga saluti bw'ogikuba oba omaze osigala okyayina amaanyi. Ngaka amaanyi nnyo. Kali ku 0705271973 sangibwa Kisaasu kwa delivery mu nsi yonna. Steven Kutusako, Friends of MC Mayor. Gaita mchitongole cha Equity for Men. Bakomye mu season ya yokubiri. Echali wa mwaka gwende mwachiraba. Ato mwaka guno tuchireze mu style mpya. Fireworks mu banga. Habaimbi bona first class. Bibi Utaro, John Black, Ruden White Kabako, Pacific Vocals, Ashro Yujo wa Butiti, Lady Panzo Lunabe, Baza, Chris Evans, Zuno Ben Nembazina Tone, Dax Cartel, Bruno K, Abdu Murasi, Maulana and Rain, Henry Mwanje, DJ SM, Kokada DJ Brian Johnson, DJ Boogie, MCZ Kasuku Nesharomba Kantu Nation Kangwa wangule bilabo omuli obukali ebyalani engato Bomba Salon and Sansa Emifreso nebigendera ko nebidala Friends of MC Mayor Fena tukwera ku meeting point eganda Kukumi na munano ogw'omusanvu nk'emipiira 26 okuyingira kujja kuba mutwalo VIP emitwalo 2 ate emmeeza yakakadde ng'ebiwagiddwa Tula Africa Jolo Quality Properties Gibbs Bridals Salon and Sons Shoe Center Nati Hands on School of Skills Buganda Kombucha Viva Organic Rosemary Beddings Tim Bekare Zambia Furniture Top Prime Machines Dr. KG Beddings Balloon Power Center National Home Health Services Bana Uganda twaniriza Joseph Ngoma mu concert yesoose Kulugaga Cricket Oval nga 11 July 2026 Tickets za mitwale 2 emitwale 5 ate meze y'abantu 8 ya milioni 3 tickets ojazisanga ku caritickets.com Friends Supermarket ne ku Hotel Triangle kwa note 7655 7225 kino kyetubadde tulinda Joseph Ngoma mwana mulenzi omuwandiisi Vako Powerhouse aludenga konko n'endongo ekutte ku mitima gy'abanna Uganda gendongo yenyuma eyimusa ekuwa essuubi agikubya mu style y'omulembe kati ategese ekitabangawo twagala cricket oval ejjule ku mulundi guno gwokka babulaza mutwaleko ba sister out bitegekeddwa charism n'ebiwagirwa. Welcome to Shalom 256 ogadde osenga ntenga ne otagala abantu balina okulaba yesenga abo Josephine nabitaka andi balina okulaba senga bamweke twakolanga zi video senga omukyala yakubanga ebitenje ebyakabi ogumira bwoti mugomesi
era bwe nyambala zisambala bubi. Toyambala bubi. Naye sigaana bambala bimpi. Bambala ebyabo. Naye nga tebakunamye. Tokkiziganya bakunama ne waba performing nga muyimbi. Kwali abayimbi amu nga kyekimu isa. Bwe twogera batuvuma. Mulabe mwakaddiwa mwako omulende mulala. Muyimba kadongo kamu. Mwina kwambala gomesi. Naye kyoyimba kyekikuwa ennyambala. Kyoyimba kyekikuwa ennyambala. Kakati twali ku ddina. Wandabako mu gomesi. Saali mu kiteeteeyi. Wali mu kiteeteeyi. Kyali tekimpeeseza kitiibwa. Bulungi nnyo. Tekyali kirungi. Kyali kirungi. Kakati ate. Abato abo bwe baba bakomyezza wano mu maviivi tekirina buzibu. Naye abaana bange bambala obutimba. Jjukira bwe balaba omwana oyo nange baba bandabye ne maama baba bamulabye ne nnyina amuzaala ne jjajja ffenna kasita abakazi ffenna baba batulabye. Mu baana baffe mu bazzukulu baffe mu bakamwana mu basezaala. Kati abaana senga bakuba akatimba kati bakuba luuzi baluulyako oluuzi. Bulungi nnyo. Abaana babuulirira kati bakuba luuzi senga. Nsirikira mu Kamooli mu college. Banvume bantyoboole social media zammwe zajja. Oli ajjayo ekigambo nga takumanyi nako wadde n'akikuteekako ate n'akirumiriza. Kati gwe ayagala okukuuma ekitiibwa kyo oyina kusirikaba. Bw'ali kula n'azaala abaana be ne bakula. Omanyi bino tebigenda kuvaawo. Bijja sigalayo kulikodi. Ne bamulaba. Ne batuuka okuba mu ssomero nga tebakyasobola kugamba nti ajja tukyalire. Balimanya obubi bwabyo. Omwana abeerawo n'agamba mama tojja ku ssomero tonkyalira. Anko gundi ajje, mami gundi ajje. Nga bagamba baganda abo nti anti gundi yabajja. Mama gwe tojja. Mama tojja. Abajja musekerera. Nga balaba maama yali mu butambi maama yakubanga akawuzi. Atana subscribing, please to get your category subscribing, turn on the notification bell so that you get notified and every time that we upload. Yakanda bogusoso nze Shalom Haddad Kawesi era ng'onya ku lero nina omukisa nina ku bakyala abatutumufu nnyo abateetaaga kwogereranya abakoze byonna mu kisaawe ky'okuyiiya obuyimbi n'okuzannya byatujja biteekamu. Olunaku olwaleero neegattibwako omukyala Josephine Ndagire abasinga bamuyita Senga Nabitaka. Tiri Josephine Ndagire Nabitaka Ndagire. Josephine Ndagire. Mwene muntuuma Senga Nabitaka. Senga Ndagire Nabitaka. Ya Josephine mwalitta. Oluyimba lwansinga amaanyi. Lwa Nabitaka. Lwali lwa mwaka ki oluyimba lwa Nabitaka? Lwali lwa 97 mwezi ogwokuna. Lukulu. 97 myaka 29 kati. Naate lukyawomera abantu. Nnyo. Era nze ntuuka ekiseera amanyi nkola nnyo mu bintu bya HIV. Ntuuka ekiseera ne ŋŋamba ennaku zino tulina kubudaabuda babudeebude. Sijja duyimba abantu lwe bakusaba. Nabitaka. Nabitaka ali namwandu wa Kabogoza. Nze nayiya story yange. Teyaliyo. Awali mwana muto akava mu ssomero okirowooza ekimba kivawa maama. Nze ndi muyimbi. Okuyimba kwa maama. Maama yali mukyala muyimbi mu church. Nga ndi muto. Nagendanga naye mu church. Nga nyimba naye mu church choir. Era nze saalowoozaako nti nja kuyimba ennyimba zino ez'ensi. Nali mmanyi nja kuyimba gospel. Ate n'ekirowoozo ky'okuyimba nga sikirina. Asikina ne maama wange muyimbi nnyo. Kati maama wange nafunako okuyimba okwo. Maama wange yantwalanga mu kyaki netuyimba nga ffenna. Nga bw'onootambula n'omwana wo sinakindi ng'obuliddwa w'omuleka awatuufu. Kati n'agamba ngenda genda naye nga tugenda okusinza okusaba. Ngende n'omwana ono.
olusingo otambuddeko n'omwana we butali musango na maama wange mulaba ayimba ekyavaamu nenkwata nga ennyimba ate nga nange ennyanukula bulungi wedde ndi muto ntya ennyimba nga mu kyaki tuli mu kinaana awo maama wange yali mukyala mulumbi era akaddiyo ayimba mu kyaki mukyala munajje ya Mama Maria mukyala yakulirako abakyala abafumbo maama wange tebayawukanyeeko na taata wange okuva lwe bagattibwa mu bufumbo obutukuvu tebayawukanako okufa kwe kwabaawukanya ekirayiro bakituukiriza era maama wange nnamwandu wa kitange bakituukiriza n'atuzaala ate taata wange yatuukiriza naye ng'abasajja bwe mumanyi nti teyazaalako omwana atali wa maama yazaala maama yekka banna ekyo nga kirungi ate kikulu nnyo ate era eddiini gyeri n'obukojja bwange eddiini mpitirivu tuli bakatoliki nnyo naye nga tuvudde awo tugenda mu ataakulaba 3 soke tuyise 3 ku Sheraton Gardens essaawa emu nga sho tugiggulawo abantu bajja mu Serena nga bazze okulaba mukama waffe Lord Fred Sebatta bismillah nga bwe mwakeera ate kati musingewo abantu basingewo saa 10 tubeewo nga muyingidde ekifo twabalwadde kigazi mulabe ne be mutaalaba biseera Segamwenge muzeeyi waffe omulangira Lord Fred Sebatta Vincent Muwonge osimulirangako taata Dani Mugula Salongo muzeeyi Kakumirizi awo ne tuleeta abaana baffe bakazi w'ekkapo abakyala abagundiivu baffe Harriet Sanyu Mama Kakumirizi Sebbaale Dokita nitumuyita Dokita Sebbaale oluusi ate ye jjajja Nawolovu jjajja Nawolovu kakimeka kimwe budde ali ku mbuga abo bonna mwe bali papa Abudumulasi papa ayino mulimu ne papa Semakula naye mwali mwataakulaba ffenna mwetuli mugenda kunyumirwa mulabe kye mubadde mu miisinga kaakati abaawagiranga omugenzi Principal Job Kafeero mwatuwagiranga mwanjagala nnyo era mukyanjagala kati mulabe nga abawagira taata wange Paulo Kafeero mujje mulabe munaatuyimbira ku nnyimba z'omugenzi Paulo Kafeero tujja zimba tugenda zimba ez'omugenzi asomesezza mu bulamu ne mu bufu ne mu kufa Paulo Kafeero asomesezza nnyo tuyiga toyina kyoyizeemu kyenjizeemu nga nze omusajja si kirungi kuzaala mu bakyala banjawulo nanze omuvubuka kyenjizeemu si buli muntu gwewangala naye mbw abeera mukwano gwo kuba ndabye abantu bangi nga bagamba mikwano gya Kafeero n'ekyokuba nti nayogeranga naye omwami oyo teyamalanga gasheyalinganga byamabi Kafeero ate bw'oba omwogerako ogamba singa abadde mwana wange mwogerako ekintu bwe kiti wandiwulidde bulungi kyeteekemu nti singa abadde nze nga sina kwogera ku kigambo ku Paulo Kafeero singa abadde bakyogera ku nze nze na shutting down okuva lwe bagamba nti bagenda mujjayo tebagenda muziikula na shutting down oli omwami omanyi okubeera ne mukamaawo nga muzaddewo ng'ate mukwano gwo yenze ndagire Nabitaka Josephine
emyaka gye gyali teginzaala mwenna mukiraba kuba teyali tansinga kiwanvu nnyo yali ansingako naye yasalawo naŋŋamba gwe first daughter wange Kafeero nga yakyogera abo bonna bakyala be bampita dota ne mikwano gye dota wa Paulo dota w'omugenzi Paulo dota buli omu nze teyampitako kulinnya kyova olaba bwe wabaawo ekimutuuseeko nga kibi kimutyoboola bamwogerako ebitali bituufu banga bingi nnyo ebyogeddwa nga si bituufu Shalom mubiraba ebyo boogera nga si bituufu ffe tubiraba butuufu osirikira wooli mmere n'ekaawa mazima amatuufu ogamba naye omuntu ki kuba omwami oyo yalina omukwano yalina okwagala unconditional love Paulo Kafeero gye yalina naye kati maama obuzibu bujjira kati mwamanya ekituufu ate musirika temwogera oyagala twogere ki kuba nakati ntandise twogere ki omukyamu ayogera nnyo naawe omutuufu woonaovaayo n'oyogera era ojja kuba nga oli omukyamu asirise teyejjusa ate omuntu ne bw'afanga nga mukwano gwo ne mu bufu abeere mukwano gwo bw'obanga n'ekyama kye kisigale nga kyama kyammwe aba mu bulamu ne mu kufa kisigale nga kyama towemukiranga mufu olw'okuba tajja kweyogerako mukulu oyo byonna bye yayimba byonna mbirabye ebirinjogerwako awatali kuwuuna ani alinjulira ndiba nziyidde bwenkyo ne neewuunika ne mba ng'omukyawe ani naye taata wange nze nkujulira tobangako mukyamu tobangako mubi wayagalanga omuntu n'omwagala ate nga tomala gasheyalinga kyama kyona buli muntu kati so akitegeera ekyo kuba buli muntu avaayo okwogera agamba nali mukwano gwa Kafeero yali musirise nnyo nga tamala gasheyalinga na muntu kigambo kyonna yali musirise ng'ate nno oluusi ne bw'aba alina kyagamba owuliriza buwuliriza oti Kafeero yayogeranga mpola pola emirundi gye namujjanjaba mingi ng'alwadde yafuna accident awo munnakati naliwo mujjanjaba najja na mwana wange ku mabeere ogenda ojjanjabe Kafeero yes omwana omujja ku mabeere nga muto ngende nzijanjabe taata wange yali mukwano kubanga yeekakaba nankubira nga sinnamanya nti afunye accident ngamba dota nzi wanjiddadi twatuuse bulungi saatambula naye aŋŋamba emmotoka etukubye mu luguudo jjukira twabayitako wali mu nakati nga ffe tetumanyi nakati yewa awo ng'enabbinga awo mubabitako nga emmotoka egudde nga tumanyi nti bebbo nga tetugirengera abantu bangi nnyo nga tetumanyi nti bebbo ffe ne tuyitawo tukama eyo na accident nga tumanyi bo baatuuse nadda ne driver we Simon Dede yamuvugira emyaka mingi oyo bwagamba nti nina kyemmanyi nzikiriza Simon Dede wamulabye nga akola interview Simon sinnamulaba gyali mulamu Simon Dede nnyo era twogera tunyumya omulala Kizito Godfrey manager we abamujja mu kyalo ebukunja ono yakoze interview yonna sinnababira nze omanyi nti nno nscrollinga kati bwembiraba osaako nyo nti interested kuba binnuma Shalom binnuma kubanga si bituufu ebisinga naye abo bwe boogera ababiri abo kiriza ona kyogedde n'ogamba Kafeero byonna abiyimbako
ali ebinjogerwako awatali kuwuuna ani alinjulira ndi banziyidde ninze taata wange nkujulira wali ddadi tegeeza ebisinga byonna kyali ddadi Kafeero yabiraba nti bijja kubaawo n'abiyogerako abyogerako mu ddwaliro ensambya twalingayo ne maama Robina bisirikirwa amujjanjaba abiri era nga taliimu kuwannaanya kuba nali mmaze omujjanjaba emirundi mingi ate nga ndi nzekka yali atya empiso omugenzi Paulo ng'atya empiso dadi wange yali atya empiso maama Kanyula teyamuluma musajja wattu bambi ne byabateekako gaana akola ki naye dadi yonna gy'oli I love you bannaye tuyitidde tetunaakutuukayo eyo kati katukomewo twadde kulimba lwa Nabitaka hit Kabuna Mawanga okuba olimba mu 97 wali omanyi okwegasa ng'amaze okwegattako kulabako oba ali oyimba bibyo nali nasooka kuyimba oluyimba luyita Saamanyirirwa Saamanyirirwa saategeera kyusa ku ndowooza munnange ojuna amakula goona ng'onyambe nemekulaja nakutuukaawo olwo ne lukwatayo nga nebyennyimba nga nze simanyi kye bayita mbuno omuntu alina hiiti ng'omuntu akubye hiiti ng'omuntu alina olwo ng'oli luddawa maama ng'obeera waggwa atamanyi bya hiiti nali nkyali nali naakava ne mu ssomero ng'obeera wawo wa brother wange mu Kampala muno nange nkutumidde okuba oluyimba Saamanyirirwa buli omu n'alwagala muzeeyi Sebata n'agamba njagala kulaba omuwala oyo akawala akakubye oluyimba kandi katini kakubye oluyimba olwo Saamanyirirwa olunyumye ennyo bwe rutyo wali oyayaanira mulenzi nga mulina naye gwe wandikiranga ennyimba you just composed an imaginative Nabitaka nze composition namuwandiika ate Saamanyirirwa sinze naye Nabitaka nze namuwandiika ne mwewandiikira naye Gerard Kiweewa mwannyinaze nannyambako mu Nabitaka oyo era Sekidde yakubangamu endongo manyi fedda nga bw'oba oleese oluyimba mba nootinga byenjagala okubuuza n'akantu k'oyogedde ak'okukubamu endongo Sekidde yakubanga endongo ngenda okubuuza mu maaso awo kati Majanja nga yakubamu beesi naye twatuulanga obanga oleese ekintu abakutusinga kuba baali bansinga abo bakugu ne bampabula era Gerard Kiweewa ye yagamba erinnya nali ntaddemu erinnya ddala n'agamba Gerard Kiweewa abasinga bwe nkyogera bagamba ng'abayimbi tebabyogera omuntu muwe ebimuli bye ng'akyali mulamu nze nkyogera n'agamba oluyimba engeri gye luli ku kufa abantu be bafa bagenda mu ttaka tuteekemu Nabitaka gwe twalinaako linnya lyakuteako mbu oba Nabitaka lyali linnya ddala nnyo n'agamba tulutuume tuteekemu erinnya Nabitaka olimba Nabitaka olimba kubanga abantu batta bagenda mu ttaka nze nga simanyi nti nno erinnya eryo na lya muntu nali sikimanyi wambi gwata Nabitaka gye bali nga beddira ki mamba olwo mamba wakukyawire obwerere nga Nabitaka tabasobola ate oba lyakyuka neridda ku ggwe eridda ku nze Gera gyagamba tukyuseemu wano tegeeza waliwo enkolagana ennungi edda mu kuyimba nga teweemalirira ng'omuyimbi nga teweemalirira tekirungi nnyo bw'otuula n'abantu bo ne mutereeza mufulumye ekintu ekirungi ekyokya ne Majanja oyo baali abasajja basatu olulimi tulukola bulungi ne lunyuma ne luggu
era ne bwe nali mu studio nga bano ababiri bakuba ebidongo era Kiweewa yalimu nga ngaidinga. Wow. Kiweewa yonna gy'oli twabadde mu lumba ekiro. Era tumusaasira. Tumusaasira nnyo mukyala waffe. Promota Jemba ky'okufiirwako mami kibi. Tabani baffe, bawala baffe. Oyimba ekiro yakulembedde abayimbe. Tannange twali tuyimba ennyimba eza kyaki. Eza kyaki nakulabye. Twabadde wawo mpulanye twekweka nadde njagala kuvaayo naye. Lwaki weekwese? Aye kati twanyiri social media waliwo omuntu gwe talemanya ekambugu eyabadde waawo. Kati nga saagala mutunulako. Era nabadde ne Aji Kapa emunga kati twabadde tudde nempulema Aji wandabye kati nze ngenze. Nga nagwe saagala muntu wali mutunulako yampisa bubi nnyo. Ambi musonyiwe. Senga munakayimba kaffe okugenze mu studio wagenda mu studio yanyu olwo. Yakase omulongo katose kandi. Kakati omwanyi bw'okuba hit baba buli omu akunoonya jangu oyimbe nze kamutwale mu kibiina kyange Muzeeyi Ssebatta yampulirirawo ne Muzeeyi Kafero bonna ne bampulirirawo bagamba ono tumunoonye buli omu nga nnoonya. Waliwo omukyala bamuyita Night Nantabaasi naye muyimbi yali muyimbi naye Mukama yamujjulula kati ye baabo baali bansookayo dda mu kuyimba nga bamanyi abantu abo Muzeeyi Ssebatta amumanyi, Muzeeyi Kafeero amumanyi, bonna abamanyi. Nantwale wa Muzeeyi Ssebatta ng'alina ofiisi awo ku William. Tuli 98 awo wala 97 okyalimu. Tesamanyirirwa yali wa 85. Mama 86. Tuva mu lutalo Uganda mutalo gwe ngwena hit y'oluyimba. 95. 95 mbadde ntidde mbu nana wangi. Nali nkyasoma nga ndi olutalo luno lwajja ndina mu primary. Wali kito. Ataakulaba. Naye obumwe mwaka ngujjewo ogwo. Nana mukatu wa. Nda mu 6. Saamanyirirwa. 96. Awo tebakunyonyeza ku kisamala bakunyonya mu 97 ku Nabitaka. Banoonyeza ku saamanyirirwa. Okubye hit. Kafeero yali tanso okuyimba 96 Kafeero yali ayimba. 96. Atoba yansooka okuyimba. Nga yayimba dda mu Lukwata. Mu Makula. Da. Uyo manager we Kizito Godfrey. Uyo byonna abimanyi omwaka n'omwezi n'essaawa abimanyi byonna. Abo nabo baali baafuuka ba Luganda. Nga bw'ova kuba ndi mukozi we ate mukama we erudda kuba ye yamuleeta nga balina omugenzi Kasozi ate yali muganda we. Era yamwagala nnyo. Mwagala. Bakolagana. Okubye oluyimba lwaffaawo saamanyirirwa. Abantu ojja bayimbire mu kasaamanyirirwa bakati. Kayimbi. Kabongere senga okatongenye ku search first wali manye makaluke kandeeta akaako. Waliwo ekitawanyo obulamu bwange n'ennyolo abakyala bannange entunnunsi zinkuba okukiratawa sibalimba ndi ku biwundu nze ani alimbudaabuda fiina waabwe n'empona okuswalaswala nti yulana kusiba ngugu ensinyiviire nesogga eggulu mpona olwali tegereze yali amanyi nti nno nteebye byasala ndikulira twawa nandigumidde we nali nesidaaga n'okugwira nafona ebbanja mwe nali ndowooleza yanjuza dda saamanya nti biribaawo ebyo deewo yanziririra abaana baaba kale mbategekerewo kinze saamanyirirwa saategeera kyusa ku ndowooza munnange ojuna amakula go nango nnyambe nemekula jana kutuukaawo yali chorus. Wow. Mukama akuwa eddoboozi. Kakamu bweriti. Manyi oyimba tobiriiko
kati abayimbi ennaku nofe abayimba zi pandemic zimanyi embigulira okaka n'okola ki tunywa entangawuuzi okulya amenvu. Omanyi okuyimba Katonda kitone yaba yakikuwa. Awo bangi boogasse obagasse bwoti n'obassa mu kasero. Njogera sina gwe ngambye. Naye kati tulina abayimbi nga bafulanga ntambi omanyi yalowooza muyimbi naye Mukama teyakimuwa ekitono. Simanyi ng'omanyi ebintu byebyo nze sibimanyi. Okuyimba Katonda akuwa kitone. Oyo ali waggulu oyo n'antalemwa yakigaba. Tebakisoma. Okuyimba? Tebakusoma. Ojja bisoma osome MDD. Ojje nkwe interview nze atasoma MDD. Nkumma omulimu. Oli ow'ekitone kye ajje nga talina kye yali abisomyeko. Afune omulimu ng'ayimba ng'ennyonza. Bagambe wow. Mwana wange kuyimba Katonda kitone, okusamba omupiira kitone, okuzanya katemba kangambira abawagizi ba Ronaldo ng'okuzanya akapiira kitone bantu batitegeere ebyo bitone kiwovola bantu babiyita bitone. Messi munna kitone ayina ettone ky'akapiira, Mbappe ayina ettone ky'akapiira. Ayina ebitone n'okuyimba kitone. Tunuulira eggono lya Muzeeyi Ssebatta, tunuulira obukakkamu bwa taata wange Paulo Kafeero bwayayimbanga. Oba naye kwe kubanga oyimba oli mukakkamu kubanga oli yali mentawo. Anti yanfuna nnyimba naye nannyongeramu. Eddoboozi erikakkamu libalijja wasenga ku maama wange Gladys Nalusiba Namayanji. Lwe lwakuba weekubagiza naye kale kiwatojjula bingi. Era waliwo story banange kwolooha nalwa mu studio nga tugenda kuyimba mubeegendereza abalabe bangi olwo singa teri akugwanyiza ofune ekinovu era entandikwa y'okuba mu bwavu bannaffe betulaba obukulu. Olwo njaddu bayimbiramu ataakula. Nga nno nkalina wanne nakayimba ku ssimu waliwo yakampeereza bamuyita Kasa Trevor ali mu Shalom 256 Nation nyanga nalina ebizibu ennaku ezo nangamba nyaga oli akayimba kano anti ffe tuli basomesa mubeegende ntufu nanga nga ebizibu byonna byendimu biva ku mikwano nengamba senga wasomesa kati kasitoola ako bajja gatunyumiza kasitoole. twali mu studio ne dadi waffe omugenzi Paul Job Kafeero oyo omwagalwa waffe ne bwemwogerako tuliranga tuba mu kasiwuukira Muzeeyi kasiwuukira eyo tuyimba. Kati nali nze ku likodinga luyimba olwo ne tuyimba kati nempulira nga nze nyimbye weemazeeyo nga kuba nze siyimba luyimba mu kitabo olujja mutwe wano sikikolanga nako okuyimba kitone kikola buli lwoyimbira mu kitabo toyimba bulungi, toweta bukoona bw'oyagala, teweetaaya oba weralikira ekiddako bannakiyimba bulungi. Kati kwata oluyimba nze siyimba luyimba tera gwosobola ddala okukubira one take. Kati nengenda mu sound room netandika okunenyimba nendaba nga nze nyimbye nnyo nenkomawo eno ngamba bwotyo si bw'oyimba nga Kafeero bwagamba yimba nga bw'oyimba oyimba oli mukkakkamu naye kaakati oyimbye ng'olaga nti olina ensonga lwaki oyimbye oluyimba luno. Oli omusajja yali mumanyi Paulo yali mumanyi yo kimanyi nti yakubanga rege mu kadongo kamu Paulo Kafeero gwewulira okuyimba kwe towulira bageresa kamaka bingi kasasiro ganga ebyange ebyankuna sembera wendi nje ndikuwa yakubanga rege mu kadongo kamu mulaba mu dipo nyazigala roge mulabamu ate mubisirikirwa ate nga bwe nalaga ate Mukama akummenga ekintu ekirala nakufiza kintu mmezi mwoyo nomanya newookoma ku byolabako nebyowuli
Kafeero amagezi yagajjanga bane kambuze ngo Mukama ye yagamuwa. Yali anatera okufa yaŋŋamba nti ino olugendo lwange gyendaga naye luwanvu ne mugamba ndi wagenda wekka wandeka ate nga tutambula fembi tondeka wagenda kulwalirayo ng'omujjanjabi w'omulese Uganda. Antunuulira aŋŋamba Dota olugendo lwe ŋŋendako tojja lusobola luwanvu. Nkitegeera oluvannyuma ng'amaze okufa tiyali antegeeza nti anaatera okufa. Tegeeza Kafeero yamanyanga agenda kufa. Yes. Kuba yava e London nga bamaze omubuulira. Yali yafeiringa ekibumba, ensigo n'amawuggwe. Spirits. Be yanywanga ku Lodi Walaji oyo. Ataakulaba akunyooma. Ataakulaba Akunyooma. kyekivvulu kye tugendako. Sheraton Gardens. Asatu mulumu. Etegeeze bungeeze eno wamunafuya nnyo. Ate nga ye wamujjanjaba. Bamujjanjaba nnyo era be baazuula. Nti oganyiziza afa zaanafuwa. Zaanafuwa. Nga alina low sugar nakyo. Kubanga abamujjanjaba yali maama wange ne baganda bange. Mama Bisekirwa. Nedda na maama wange e London. Be bajjanja Paulo Kafeero. Yes. Anti ffe twali twakola Oluganda. Twali tugenda first time yange ogenda e London. Mu video nabulaba munne video mwali mwali Betty Mpologoma. Ate saagenda na Betty. Video nakulamu nga oli ku madaala abane kisaache nga muli ku madaala. Ate bulala. Naye first time yange twagenda ne bamuzeyi Senkubuge. Ne ba John Segawa, Maria Mundagire. Mulindo amuwonge. Muzeyi Mukaabya. First time yange ogenda muzeyi Kibuuka Benoni. Kaakati tuba twakola mu Kitoro Entebbe. Mama wange yali ambuulidde nga bo bajja Uganda. Ate ffe ng'enkeera tusitula tugende. Kati saamanya nti batuuse ne baatuukira mu Kivvulu. Mba ndi ku stage nnyimba bwenti ne mbalengera mu audience. Nensanyuka ne nnyimba ne bajja ne banfuwa ssente. Zipawundi. Asizirabanga nako. Ne bajja bwe namaliriza okuyimba ne beetooloola emmanju. Ne twebuuza ne mbasanyukira nga baagala nnyo omugenzi naye ng'omugenzi tabamanyi. Nga naye bamunyumirwa. Kakati bwe nabamutwalira ne mbamwanjulira Mami Kizza, oyo Anti Kizza, mami wange, ne Anti Aida Hajati. Nakitto babeera Croydon. Ebungereza. Ne mbanjulira mukama wange ne baganda bange Fatuma Namwanje, Julifa ne Rashida. Bate baali basigadde yaabo. Naye bonna abo be baakola omulimu gw'omujjanjaba lwe yalwalirayo ebbanga eddene akomewo nga bamaze omubuulira titogenda kuwona singa okola kino ogenda kumalawo omwaka gumu nga tozzeeyo komba ku mwenge. Bw'onooba togukombyeko ojja kumalawo ojja kuwangalayo omwaka. Bw'onooba ozzeeko n'ogukombako myezi 6. Abasawo nga baali babyobugambo omu. Abazungu bo bwe bakola. N'amubuuza nti abantu bo bamama bange baaliwo baganda bange abo benkumenyedde mbabuulire nti nedda tobabuulira saagala kubeeraliikiriza. Naye era bamala ne bababuulira abazungu bo tebasirika. Bagamba Paulo Kafeero senga toddamu kunywa kenge ogenda wangaala omwaka. Singa oddamu n'onywa kenge ogenda mala emyezi 6. Era gyali 6. Naye yakomawo ng'alinga kabbebi. Ng'anyirira. Ng'asaze emyaka. Ng'anyirira. By the way, mwami Kafeero teyafanga mukulu. 37 years. Nefuna tukyewuunya. Gye gyali emyaka gye emituufu. Emituufu. Naye nga yakula yeekuza. Akola bya kintu kikulu. Nga bya kintu kikulu kyakola. Nga ye alinga omuntu omukulu. Bye yakolanga.
kama amusaasira ebyamusoba naye ng'ataakulaba akunyooma kyekivulu kye tugendamu 30 tuli ku Sheraton yawo tiketi zisange ku CBS George Car Solutions ku Sheraton Hotel waliwo emmeeza ya milioni 2 emmeeza emu mu abalina amakampani organizations tuna emmeeza ya milioni 10 tuna emmeeza ya milioni 3 nezaffe eza bulijjo naye nga nayo VIP table y'abantu 6 ate gwe ordinary ya mitwalo 10 n'emitwalo 2 jangu nga 31 tuwagire bano bonna mama Nabita kajja tunyumizaayo kaboozi yabanyumiza ate njabba yimbira oluyimba lw'omugenzi Paulo Kafeero n'abalala bajja kuzimba kayimba kyaka Kafeero kwagenda tuyimbira osumulula njagala otukange nsumulula osuna kanabe kayimba kikensinga okwagala aka Kafeero nantabulirwa osinga okwagala ate oyagala kunzizaayo nkole rehearsal nakati akayimba ako ekikanjagaza bwe nali campus some years back nalina obuzibu n'okwebaka kati ng'okwebaka mmala mmira ddagala kyalwange bamuyita Baraka Waven Mukalazi era abeera mu Mengo ye ng'asoma busawo naye ng'asula noyiwa no Mengo ye ngendayo ng'ateekako akafeero akayimba kakafeero ako nantabulirwa out of the blue nenneebaka nazuuka nkeera kanyamunga wonna bye bampadde mu kyayi koza nakyo nakuwadde nanga twatadde kayimba kakafeero awo twazeemu kulanga nitukusekerera kanenteeka nga kali mu luyimba kati nga buluwe otwetumbula even up to now nga nyagala kwebaka mpuliza kayimba kakafeero nantabulirwa otulo tujjirawo kati olabye ebyobugagga ebyo byonna ebiri mu kuyimba kwa Kafeero nantabulirwa kyebyo mukoddaani mukula byabagamba teryasa kitiibwa mu second hand anti olaba yebanywedde n'ennamuddu bassa kimwe ennaku z'olubeerera yali Saalongo Dani Mugula twala ebyokulabirako ebyengeri bwetyo ffenna tuulaba ebizibu obwana byeweekyanga twabirabako dda teri kyafujjo nga musaayi muboole toyinza kuyimba buyimbi teri kyafujjo nga musaayi muboole yali ategeeza ki oliriza oluyimba naawe olumaleyo ndibuuza naye kati nga gwe omukulu senga Nabitaka Kafeero yali ategeeza ki ng'agamba omusaayi omuboole okimanyi oli musajja mubangufu oluyimba olwo mugendemu enyimba z'omukadde waffe muziwulirize zirimu ebyokuyiga bingi nnyo zirimu ebyokulabirako bingi nnyo bannanga oli yasomesa naye nga bannanga ataakulaba akunyooma amawanga ne gasamaala bona omwana yakubye ekitaawe ono yakubye nnyina oli yazadde muganda we mwannyina abaana ba Kafeero bawuliriza ennyimba ezo nali mmanyi nti baziwuliriza naye bayinza okuba tebaziwuliriza naye tujja bagamba baziwulirize kuba naye yakibagamba Kafeero nti nina obubaka bwendese mu nnyimba zange naye mubuwulirizanga nnyo batawuliza akayimba ka musaayi gwange ne tukawa abaana abo anti oli yeeyimba ng'atamanyi nabyo eribaawo buli kye yayimbako kyonna tukirabye era yali mulanzi okimanyi nti yali mulanzi ddadi waffe yali mulanzi kaakati uva olaba nno nga mwekwata ennyo ennyimba z'akadongo kamu ate muggyemu ataakulaba akunyooma mwaliko amata genda bazaayo mu kiri kye mwanyumirwanga kye mumisinga mukirabeko ku Sheraton wano Kafeero akomawo e Bungereza kalabika bulungi nnyo kyekivulo kyakola ekya 20 years of Paulo Kafeero ekyalina kivubo weebale nnyo nga kitegekeddwa abakayimbira bwe yavaawo yatandikira okulwala wayitawo bbanga kinalyoka alwala addamu okulwala lwalabika amenye etteeka ly'omusawo eyamugaba ku myezi 6 n'omwaka alondako n'alonda 6 teyagulonda ndekagamba taata wange mbu yalonda anti baamugamba senga toddamu kunywa ogenda kukwata omwaka senga onywa 6 gikutte ko ye era neeguba mwaka mulambe lwe maliriza ofudde
Shalom mwana wange. Then kiri kigenda kinvaako ku mutima. Kyokka ati mbikomezaawo. Tukubye Nabitaka. Bibina bikayanirawo okufa obufi bibina kabuna mawanga. Tuyimbiremu ku Nabitaka maama. Tujja kusaba osiime. Muyimbe mu Kivulu. Mu Kivulu? Nano jja mutu wamuwa. Kivulu. Omwana twaka ajenga Yesu nga wanena. Namuwulidde kusha mutu 56. Ayimba Nabitaka. Obino biwobe ate kuno kuziika ono namwandu wa Kabogoza kola atugaba totayawula bakadde awamu n'abavubuka tatya abaziika mazima olimba Nabitaka olimba kakkanya obusungu bwonzo ntamye abaana b'abanno bosala olukedde kikyolekanga amabujje mu biwobe obwo obukambwe era kati nkutya nnyo ofuuse ekidandali kyennyini sowaani ya bbaala sanga yakozaamu kubanga n'atasaanira tebamugaana kati wasalako mbuto kyabaseera shiringisi otandika na 2 goguza banno olumba olubatwala olw'okuba wagabana tokyeguyansi nakati amannya go atandika okulimba tinoyitibwa lukula lubabu leka kulimba yegwe gwe bakuula ng'obaguza by'otaasuubula mu maduuka mazima olimba Nabitaka olimba kakkanya obusungu bwonzo ntamye abaana b'abanno bosala olukedde kikyolekanga amabujje mu biwoobe yayo olimba Nabitaka olimba kakkanya obusungu bwonzo ntamye badde manyi ogenda kuteekamu eri asatu mulumu zonna n'ennyimba esingako waneeno tetunakwogera ku bato be tulinamu essuubi atununa ne hiti yaffe tujja gyogerako mu maaso awo teri musajja w'omu obwenzi tebukulesa nga ddya ekirala obufumbo kitegeeza okusula n'omuntu akunyiriza ebbanga eggwanvu eyagala on example gye yakozesa labira ku kiganda nekiyingi bannange naye kampisawo kokalango wano mpola Sham 256 Media Studio tukuba ebifaananyi ku mikolo mu kuziika tu streaminga yonna gy'oba oli ng'olina omukolo gw'ompolampola twekwateko tukuba ebifaananyi kuhingira byonna kuba ku 0705 ate twerabira bank bet tuwumuddemu katisi tugenda kukomawo bwe tukomerawo awo France ne Morocco genda ku www.bankbet.com siba aviators byonna ne live and play mpola twera kukozesa promo code shalom that is SHALM shalom gy'oba okozesa obenga oyitawo mpolampola tasula emisolo ng'okozesa Airtel Pay ng'onyiga *857# traffic fines byonna bikwata ku misolo gya government ate Simiton Construction Company bakuba plans z'amayumba approval land surveying chain link installation property management interior design mu company yabwe ya Simiton Interiors bane hardware materials mu Simiton hardware ne heavy construction nga bata mu Simiton machinery mpolampola ku 0758821603 yasangibwa Kampala na Bingo wagala okuzimba ku Lwomukaaga Tirwa Joseph Ngoma live in concert mu Emitwalo 2.5 n'emmeza milioni 3 ate nga 21 Aileen Namatovu n'agenda bawo ku Serena Hotel Emitwalo 10 ale badge buno obudde kunaku 15 emmeza milioni 3 ku Kampala Serena King Michael nga lumu tugenda osooka muawo nga tuvudde mu 31st ku Sheraton tugenda ate ku Serena wa King Michael Connection concert Emitwalo 15 emmeza ya bantu 8 milioni 3 14 King Sana abaite koto ndeke kulola mpolampola muje nimire Emitwalo 2.5 n'emmeza milioni 3 ate nga 3 mulumu guno omwezi nga gugwako tugenda ba ku Sheraton Gardens Kampala tandika sawa 10 okuyingira naye ndowooza abo bajja kuba batuuse na leeti sawa 10 saawa emu bweti nga tutandika show lukoba ku lukoba teri sidi live band onowulira live band omukyalo oli Namale maama waffe Khadija agenda kubeera mu nnyo okimanyi nti omukyala tafuukanga ddoboozi teryakyuka paka tiri akyalina mulaba edduka oli mulalamu omukyala ayimba
Yeah. Naye bannanga abantu tubakubiriza mujje nga 31 mulabe kye musubwa bulijjo kye mumisinga kuba abantu bamisinga emizannyo gyaffe ennyimba zaffe zibuulirira obuzibu kati senga obula njagala abato bajje senga twogere ku bulamu buno batusikire mu kuyimba mu kulabako Guitar Singers mwenzikiriza mwali ya Paulo Kafeero obulamu bwalinga butya nga tugamba okuyiiya kuno era mwatulanga mmwe nange ekibiina nga afunye oluyimba omuntu bwe mutayiyanga kake omu yayiyanga bibye ate nga waliwo n'abayiiya dadi n'abakulako ennyimba ng'omwana ayiyiza ekintu kyekirungi n'akiwa omuyimbi we naye yennyini ng'aziyiiya n'aziwa abayimbi be n'abayimbi abali omwo nga bayiiya ne twali famire we twali famire twali bantu abali ekitole famire kulabako famire nga tunyumirwa nekyetukola omanyi okukola omulimu ng'ogwagala ng'ogunyumirwa nga weesunga n'olunaku lwe munaagenda okukola anti mwayimbanga ebintu ne binyumya mukama wammwe emabega eno nga naye ogenda okuddayo nga musanyufu muyitirivu acacyanca famire ye ekyaliwo twagiza ku mutala tulina omukutu gwaffe WhatsApp mwenanga mwali mukulabako lwaki era tutegeka okumusabira buli nga 17 omwezi ogwokutaano mwe abakibeeramu bebaffe kulabako famire ffe tutegeka okusabira mukama waffe n'omwaka guno twaliyo n'oguwedde naguli ffe tubeerayo oli ajja kubuuza Pawulo amaze okufa ebyuma byaliwo erinnya mwalirina lwaki temwagenda mu maaso n'erigasa eyo eyakulabako twagenda nayo naye ebiri bye nagambye tonziza mu nnaku ebyaliwo byali biwanvu kujjajja waffe azaala taata waffe kati ebyo baabingamba ku twakola interview jjajja atwala ebyuma jjajja yali mukambwe nga ne mutabani wa mumanyi ng'era amutugamba taata wange mukambwe ate waliwo ekintu kye beekwasa ennyo nti teyamuziika yakola bubi nnyo teyamuziika naye si gwasoose obutaziika omugenzi naŋŋanga simuziisi oba yali yabaaki oba yali yasamira ki otaziika mwana we Kawombe teyamuziika mwana we waliwo n'omulala awo erinnya ndyerabidde teyamuziika ne taata waffe teyamuziika oba omusajja yaliko biki jjajja waffe yatusobera byebyo munnange ye bw'atyo naye nga ne taata waffe yayogeranga kitaata wange wano olwo yajjanga kwolewuudu ne twesasa awali ofiisi yaffe yajjanga buli omu olumala okubuuza awetamu neomubuuza nga owetamu gwe yabeeranga nnyo ne taatawo kuba gwe first daughter w'omugenzi Paulo Kafeero baganda bo ng'oggyeko gwe okuba dota Paulo we yabeeranga awo tukozeko interview nyoka abakyala baamweteganga ab'enjawulo nga bamwagala okufa obufi kuyinza obutaagala sita abakyala obayita mmere twatambulanga e Bulaaya ng'era bamwetega abakyala beetega Kafeero shia omulenzi atukula maama shia kati mwembu gwe tebakwetega ate kiri luno nze mamwa waabwe abaana baffe tebakyatya bawala baffe tebakyatya ate nga ababuulirira nobagamba nange obuto kati ffe tulaba buno obuto ngamba muli akayimba kamannabitaka mmwe essuubi lyaffe baana mmwe bakira mutuleke abato be tulinamu essuubi mubalekete mubawere tubugamba obwano ate nabo basaana kwekuuma ebibalimbibwa kuba byawufu abato be tulinamu essuubi mubalekete mubawere babirwadde
ate nabo basaana kwekuuma ebibalimbibwa kuba byawufu. Kati njagala okujja ekibuuzo era abakyala bano erozzeeyo tujja tambu bagwe yaliwo kati gwe kale nze naliwo naye nga 3 mu tugenda kujja bagenda kujja abakyala bano Gardens. omugenzi yabaganza tiyabafunamu baana bajja si byalinga bya Kampala kakati gweoyinza okuddira kitaawo n'omulondoola byakola ati walabanga dota oyagala kunfuula mwana wa mpisambi eyalabanga taata alingiriza kitaawo abaana bo bwoto bona obakuza kale vaawo nze omwana wange Jaden mugamba ngano mwana wange omukyala lekera omuyita anti omukyala oyo muyite maama kati omwana abajja kyogera ng'akuze naye ngamba muyite maama bamaama bange gye bali era nabayitanga maama bennamanyaako kabeere maama wa Swazi maama Nasuuna era yali mami nagendanga n'emasaaba era nga mpisanga dota anjalira bulungi mu kisenge kyange ng'era ddadi bwe yalina ekisenge ewange daddi okafula ina ekisenge ewuwo nga bw'ajja oba akooye oba mulwadde nagambye nga yeewamba Paulo Kafeero n'essimu zonna ne tuziggyako ne tumujjanjaba waka n'omwami wange ne bazzukulu be nga weebali tuleeta dokita ne tumuyita namu bwebuuzangako anko Kizito oyo nga yaamanya bwaŋŋamba okkubira maneja mukubireko nga abimanyi neddedde abimanyi Simon oluusi eyamuleetanga teyeewulira bulungi naga ngende ndwalire wa muwala wange nga watalwalira makage ayina ensonga ze lwaki obuuza ebibuuzo eno yali mugwire wange so ekyo kakiringo gambo kati kangende endwalire ewa Jebbi tosobola kulwalirayo kireetawo ebibuuzo nga nina omukyala ewaka mami Jaden gyali nendwalire ewa Jebbi nkubuulire ebigambo bibe bitono nkubuulidde bibuuza ddede Simon driver awo ne maama bisirikirwa abimanyi akimanyi nti yajjanga ewange tomulabako mu interview ng'abyogera bingi nnyo yalwalirangawo paka yakwagala nnyo Paulo Kafeero nali njagalika bannange nange nali mwagala nnyo era ddadi wange na buli kati bw'otunuulira endongo y'ebiseera byammwe gye mwakwira nga mubuulira awo bonna basenga Nantongo bonna nga tubemanyi ng'era bamanyi era ne ssenga na buli tampita linnya ssenga Nantongo naye ffe twanyumirwa endongo ye yalimu okuyiga yalimu okusomesa yalimu okunyumirwa kyokola ndi mu kamera yalimu okutendeka omulimo ogukole bulungi n'omukwano ate bakama bafe abo baali bazadde ba Paulo Kafeero baali bazadde bamuzeeyi Sebatta bamuzeeyi Paulo Kafeero baddaani Mugula muzeeyi Kakumirizi abo bonna bazadde baatuleranga abazadde maama Rose Kakumirizi maama Namuddu bamukyala Namatovu Catherine okwemanya baali bazadde baffe nga takulaba mu nsobi ddala maama Kakumirizi oyo Rose Kakumirizi omukyala oyo andi nga ne bwokola ensobi akuyita bulungi akuzza ebbali ne bw'oba nga kyokoze kimunyiiza nze omukyala oyo teyamboggolerako mu industry muno maama wange bw'otunuulira endongo y'ennaku zino abaana bakati nkubaluuzi abaana tebakyabikka ku bigambo okumokkola tolya mulinga omutima gukwennyamira nga ggwe omusomesa w'eggwanga era gwennyamira jjukira abo baana baffe tetuyinza beegaana oba bo batwegaana naye ffe tetujja beegaana baana baffe ate nga be basika baffe mu kitone muno wayimbi waliwo abakyala abaayimbanga
abasinga bayimbanga ne babbaabwe nga tulinawo katugambe ali ekisanyu yayimbanga ne Lord Fred Sebatta tubeerawo ne Namuddu ng'ayimba n'omwami omwayimbiranga mu bakyala awo bakyala kibogamba ne nali muyimbi naye abakyala banawo bayimbanga abakyala abo nno bayimbi munnange tebayimbanga buyimbi bayimbi bonna nga bobamenye bayimbi bannakakaawa bayimbi abo bonna gye bali mu ataakulaba senga Nabatta bonna gye bali mu ataakulaba ba Sauda Batenda mama Nakakaawa bonna gye bali mu ataakulaba ne omwami we Muzeeyi Matiya Luyima bonna gye bali mu ataakulaba tugenda bakolera ekintu enjo sekandi gyali nedda ye bakyamulaba tali mu ataakulaba lwaki ogamba nti bakyamulaba tujja olwo bwe tunaateekamu abayimbi bonna tujja kuyimbira ennaku 3 buzibe buke n'abataliimu mu kino kivvulu si kubasosola nabo bayimbi balungi naye temwabayise naye obudde tebutumala okuva ku ssaawa emu paka ssaawa 6 ekivulu kya UCC tebalinayo kaapahandi mbwaye tuwongedde essaawa anti tuli mu gardens bigenda ne biremesa abantu okwebaka State House tuli wali ku mukulu awumuddeko ng'okuba bidongo mubegendereza wanya kintu kyayogedde atwa tushebuuzaako wayogedde ku mwami Ssekidde twatuuza ennyimba za Paulo Kafeero nga tumanyi ani ya producer ennyimba za Paulo Kafeero ezo ani yamukubiranga yali Majanja Gerard mwami Majanja waliwo Kiberu ennaku zino yalwalamu naye oli omwana omulenzi ng'akuba bass ng'ate ttiimu Kizito nawulirako lyafunako ebizibu eyo mu Amerika abagamba yafa bamubuzaawo tebaddangayo mulaba nabiraba mu mawulire yali producer nga muyitirivu Tiimu Kizito yali producer Paulo Kafeero nga muyitirivu ne Dr. T yabangayo Dr. T tolabamu alina ttaki ennungi ennyo yakwira ku Paulo Kafeero nga babeera ne ttiimu Kizito naye kayimba kujjukira Dr. T keyenyigiramu ne movie oyo sinazuula gy'osangibwa ate nnamba y'ekikulu yangwako oludde obutanambula nga wankaddiya nezaffe ezimulamu mulamu wange tutuwe mukamulamu bajenkerabidde bamulamu bawe nkikakasa obuyimba bwe nabawa bwabanyumira abantu bange ku baana banjozaayoza mbalaba bangi era bakyajja nate temuterebuka ebizibu byammwe mbimanyi bweso nja kuba takkuluzaako abalabe bammwe temujulanga wabula n'abayimbira siri bulungi ensentawaanya omanyiyo yabulako gweteyuza nange bwendi naye temwekubagiza kubanga babonyabonya nkuyanja tofaga gubasalira mwana wange nti gwabasinga nedda mulamu wange kapati kali nze nkimanyi nti nafuuka wa musaayi gwammwe mulamu wange gye kyokka ne nkudagira obunaku bwange n'otofaayo bw'otyo gw'obonyabonya obulamu bwange bwatulidde wow buli alina mulamu jangu nga 31 ku Sheraton tukayimbe ffenna mubegendereza abalabe bangi ku Sheraton ate oluyimba lwaladde ndukubuulira nti naluyimba okuva ku ssaawa 5 ez'okumakya paka ssaawa 5 ez'ekiro
nga ndumanyi bulungi naye nga sinnatuuka ku kiri kyayagala. Paulo Kafeero. Oyimba oli mukkakkamu kati oyimba oyomba olinga alina gw'oyomba naye. Olinga alina gw'oyombesa. Dota si bw'otyo bw'oyimba. Ddayo. Nodda mu studio. Nenzirayo mubeegendereza. Naye ziwere ssaawa 4 n'ekitundu. Ssaawa 4 awo n'obugwamu kale nga ddakiika 15. Nenzikakkana. N'ennyimba oluyimba nga bw'alwagala. Ssaawa 5 ne luggwa n'aŋŋamba ekyo obwedda kye njagala. Togenda kufulumya wano bintu by'otoli. Nawumulangamu n'agamba tuula wali bakuwe kasoda. Okakkane. N'oddayo n'oluyimba. Kwegamba ye muntu abaali bafaayo ennyo ku music ne ku bakozi baabwe. Dota nedda si bw'oyimba bw'otyo. Kale ddayo oyimbe. N'oddayo. Dadi naawe ebintu mbiyimbye bulungi. Nedda. N'oddayo. Kubanga akunoonyeza kirungi. Ekisinga. Ayagaliza. Yakwagaye twatuulanga oluusi n'akuwa oluyimba oba naye n'aziwa abaana lw'owandiise. Enjo sekandi wamusangayo. Embiranye wali oziwuliddeko ezoogerwa. Era saagala byogerako. Nasirika bwendi. Wagwe first daughter. Omanyi asirise teyejjusa. Saagala byogerako. Yabiwulira neneesisiwala. Neneesisiwala. Naye situbyogerako ebyo tetubigendamu. Tugendemu ataakulaba. Ataakulaba akunyooma. Ennaku z'omwezi 31. Kituufu ajja tunyooma naye. Enjo yayambangako Paulo Kafeero mu kuwandika. Mukama wakyaba kibayambe gwe n'otematema otyo mu mbalayo. Onyigotola abali wansiwo onoonye enjawulo weeyagale. Tuba n'ebizibu abaana be balwadde sempala olina okuwa emisolo. Laba oli bwakusuula ku migando anoonya amata nnyini akubuze. Towaliriza nga kikususse ojja kulusuulamu obulamu. Bamutumulamu abagezi bangi era abantu beetamu emitego. Ndiyitira ddala wano mbawaane bwe muulizingako empisa ezo kale. Teri atayagala kuba bulungi ensi tekungulwa vva ku fitina. Nga tunaatera okuwumbawumba. Abakyala abasinga ensangi zino bavuddeyo ne boogera ku bintu by'obufumbo. Abamu ne bakomba ne kwerima mbu nze sifumba na mujja wange. Abalala ne bagamba abaana ba mujja wange tebabeera baana bange, babeera baana ba musajja. Neje weeyuna alaba abaliyo emmindi zijjula bakula mu biwanga. Bazinyolwa abasajja ate gwe omulekawo leka kupaala. Eyo y'ensi mwe tuli kuba ennyanja keetabanguka ebbanga eggwanvu. Teri ngege erijabulira zigibeeramu ne mu mayengo. Omuyimbi omu yayimba Aruna Mubiru Haji tyoloba lwakuba azadde bweru gy'olaga alina bana buli omu ne maama. Teri musajja w'omuwe nkimanyi obwenzi tebukulesanga ddya. Obwavu n'ebisangibwa nga guma obufumbo buba bugumiikiriza. Teri musajja w'omuwe nkimanyi obwenzi tebukulesanga ddya. Obwavu n'ebisangibwa nga guma obufumbo buba bugumiikiriza. Ddayo ofumbe gwe lwakuba weekubagiza naye kale nkiwato jula bingi. Abantu bali ku paaso bongo bubali ku bikukujju.
abasulirira obuugi entoko ne be bagoba mu mayumba bangi nga tebalina ne famire bo ne batatabuka wabaki kiraba teza gwoso ofumba ne mujja waliwo emambo yimbi kakati kankubuuza ekintu kino oyagala kuddira maka gange ngateeke mu interview tetugateekamu tukireke tubireke naye nga abali mu bufumbo obawa magezi ki abafuna challenge ngezi omusajja azadde ebbali omukyala munnanga musajja tazaala bbali ani yaga nti omusajja azaala ebbali babyogera mwana gwazaala abawa mu nnyumba bw'aba wuwe abawa mu nnyumba ndi mukyala muganda sigambye nti nsanyuka omwami wange ng'azadde wano nawali sisanyuka nange binnuma naye omusajja tazaala mwana bweru babaana abaana bw'aba wuwe baba ba mu nnyumba abakazi ffe tuzaala ebweru ekintu tekikume nti omusajja azadde ebbali senga akikira alifayinze abakyala tuzaala ebweru w'obufumbo bwaffe era ne tulabika bubi nnyo munaye mu Katonda yabawa mwe temulabika bubi ne bwe muba mubikoze aye omukazi ng'omukazi ayenze ate n'abakazi ffe tusinga okukiraba obubi mwakitegedde mutya nga mukazi munnaffe ayendedde mudya ffe tusinga abakazi bamuwulira bubi atuswaziza katiraba tuddeeyo mu bukukulu bwaffe eyo ng'abakazi ebbali abanange twaki kyetuganya kale yakemebwa to naye n'ozaala n'okuzaala ozaala wakiri osobola okyejjako toleka bujulizi kino ogenda kikola otya lwaki wafulumye bweru kikyonoonya wano kyotafuna bwoneefuula ng'omusajja Katonda yatonda abasajja nga balala si be baffe ffe tuli bafuge anti n'olyoka owulira ffe tusinga nno kinenya amwidde mukazi munnammwe akoze ebyambyoni ebitajjansa anti Katonda yawa omusajja obuyinza bwonna ne bwe tulyepanka tutya senga mpagira ne bw'obeera president ne bw'obeera vice president ne bw'obeera speaker prime minister ne bw'obeera speaker omusajja yafuga ebyo bikoma mu ofiisi yo kiki ekifuula omusajja okuba omusajja obimanyi naye kati si buli musajja nti musajja munnange gye bali era nga si basajja kati ki kyogamba mbu omusajja ono nsomuwa abambala empale empanvu ezo nga za kisajja ziriko fulayi z'ekisajja mubeera basajja abaddala omusajja Katonda yatonda omukyala olubiriizi lw'omusajja mwe yajja omukyala kati ekitegeeza ndi lubiriizi lwo era omusajja olina okuyimirira mu maka ng'oli musajja so si kumala gambala mpale n'oyita wali senga ki ekinfuula omusajja bintu ki ebiyinza okunfuula omusajja owa ddala omusajja olina okubeera nga ne bw'obeera wakati bakugaya tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo mwe mumanyi kimu mbu omusajja mubitegeera bisobola kwogera wano nzi kyekifuula omusajja nedda ebyo byonna oyinza okuba nga oli mulungi nnyo biki naye nga toli musajja tosobola kuweerera baana bo toba musajja tosobola kulabirira mukyalawo namakaago toba musajja tosobola kwewa kitiibwa mu maka toba musajja kanjogere na kino mujja kuwulira bubi abasajja naye kino nkibagamba bazinyinaze ne babba baffe n'abaami baffe n'abaana baffe tokolanga ensobi n'oganza awusigala abakazi bangi ebweru abasajja mukawulidde ako senga yakabagambye tokolanga ensobi n'oganza awusigalo oba mulamuwo ebintu ebyo oba mulamuwo muganda wa mukyalawo muka muganda wo otwala butwale kale mutwale mu busoga kive togenda kuddayo kufuna kitiibwa waabo wa mukyalawo togenda kuddamu kufuna kitiibwa mu makaago temugenda kuddayo kutereera togenda kudda otabudde abooluganda famire eri ogitabudde oba kye bayita mujjawo nga muganda we ye mujjawo senga nyogedde ensonga enkulu neeri mu famire ya mukyalawo teri aliddayo kuwa kitiibwa watabula abaana baabwe toyina bugumiikiriza
Gwomanyi kitegeeza nga muganda wo ye mujjawo. Ne mubeera kumbiranye mujjawo kabugo kakadde. Ne bw'osirika biba bikutuga. Naye gwe simanyi. Oguma mukko. Nja mwenenya ajja nakutambula agende naye kufiirwa musangayo. Kuba muganda wo. Sanyu musangayo. Kuba muganda wange. Ayita wano oyita wano. Bwe mwetunulako jukira n'ekika mukyawulamu. Wabaawo abawagiri ono bagamba omusajja aliko obuzibu, omusajja yakwana. Anti kati ono yakola ensobi ayina okugenda nayogera ebibi bingi nnyo ku ggwe. Ono mula gwe bakwanye. Basobole justifyinga nti oli naye gwamusinga. Ye ayina ebyo tubirabye family ne zisatuluko. Ne bw'aba amuzaddemu mwana ono omwana tasobola kwagalana na bano. Tulabanga be bajja ebweru baagalana. Ne babeera baganda baabwe. Naye ono wa muganda. Omwana wa muganda wo nga bbawo yamuzaalamu. Taagalikika. Tebasobola kwagalana n'ababo. Buli lw'omutunulako jjukira muganda we kye yakola. Lw'omutunulako bananga ekyo mukyewale. Abasajja kakulu nnyo. So ate omwana azaaliddwa taba na musango. Ye yalabirawo ng'azze ku nsi. Naye mukyewale mbeegayiridde. Mwewale baawusigaalo. Anti ajja kukuttira omukazi n'abaana. Nga totegedde. Musooka kukuta. Naawusigaalo. Yafumbira abaana. Yakufumbira. Awo obutwa tayali. Gwaganza usigaalo owulira. Awo oveewo yakajjale. Ate mukazi w'omumaka. Twali tubirabyeko. Senasi. Awo usigaalo yatta omwana wa kojja wange. Kiri mu nnyumba. Nze mba muyita maama. Usigaalo. Kojja. Atana okuttira abaana. Butereevu. Yazaala ababe. Abamujjawo olwo. Temukikolanga muleme namwe kweswazanga. Tuleme kweswaza. Mubeeremu obuntu. Abakyala bangi kye bali eyo genda osala battire eyo. Gendako ebbali. Naye hausigaalo mulamu wo. Shalomu wadde abeewammwe mbuno ebusoga. Tokikolanga. Ekyo nkiyize ssenga. Togenda kujjawo mbiranye mu famire gye wazaala muganda wa mukyala wo. Omaze okusatulula famire eri ate n'amaka gafudde. Senga ate bba abakyala bano abakyala nabo si bangu senga twagala obbawasa naye kati omusajja yavuddeyo n'atulwanirira abasajja n'agamba ani yagatta bamalaaya mu bantu ba bulijjo. Senga abawala baagala nnyo ssente. Yeno generation yammwe. Nkokuba bituluma. Namwe mbirabeeyo. Batuguza ente, batutuma ebintu senga. Yogera kwa bakulu banno bakadde banno. Mugenda kulemesa abaana abamu okuwasa. Nga mukoppa bye mwalabe wagundi. Ono omusajja teyesobola bulungi. Ate nno abo olumala obbireete biyitirivu emyezi oba mwaka oba myezi 6 ate ne baawukana. Mulekerawo okukopperera. Nze taata wange agamba omwagala omwami wo. Tumwagala. Olaba anaakukuuma. Ajja kunkuuma taata. Taata wange tatunda mwana. Tatunda mwana. Oyo omwami oli baaba. Omutwalo gwa taata Bible. Ennaku nno kati bataata abazadde batundira ddala abaana senga nkuloopera. Kikola abaana babatulugunya. Baabagula. Ebusi eyo twalabayo omwami nga ayonsesa mukazi wo akabwa obubwa senga ku mabeere ge kuba yamugula. Namuga ayonsa embwa. Aba human rights be baagenda ne batawulula. Yamugula ente nnyingi. Ali awo ali property ye. Kati yonsa ente bali nakusasula. Namuyonsesa obubwa. Aba human rights be baagenda ne bakiyingiramu. Tegeeza senga abazadde balekerawo otunda abaana. Taata ayagala booda. Omukono ayagala booda. Omwami wo bw'aba yeesobola ye nga byayagadde okuleeta no problem. Aleete. Naye temumukaka.
y'abaana baneezimba ddi nga mubataddeko ebintu ebiyitirivu ennyo mwe mwagala abaana bamwe bafiire emizigo singa bagambe temutunda abaana bagenda kutulugunyizibwa kubanga mwabasaba ebintu ebingi n'obufumbo bufe abaana bafiiridde mu bufumbo omusajja akukakanyeko akufumisa ekiso akutuza ebiki mubiraba naye ng'ekyo kyonna mwaseebengereza okuwuliriza kadongo kamu bakendeeza mwakendeeza yabuuliriranga nemu kubanga ffe tuba mu kusomesa violence n'esukka kati mu maka naye twakwatanga ku maka ne tugateeka wali ne tukwata ku bamaama tukwata ku bataata tukwata ku baana tukwata ku mirimu byonna ng'ofunamu ekyokuyiga omanyi okuyiga ng'ate bw'onyumirwa muddeemu muwulirize ennyimba zaffe muzaagale mujje nga 31 ku Shatton Gardens kuba UCC yakirengedde okimanyi nti abaana ennyimba zibasinga okukola aba TikTok challenges za kadongo kamu era ze zisinga waliwo omuwala ono eyakitandika ne bamuvuma ne bamusekerera byabakadde bamuyita Birungi Harriet Birungi Harriet ye yaleeta okudda mu nnyimba za kadongo kamu ku mitimbagano tukwebaza Birungi Harriet mulimu gw'okola ogwo ku TikTok webale nnyo naye n'abaali bamujerega bagenda okulaba ye trend kitambula yaguma ye teyanyega ng'ayongera ye yakireeta bonna ne bamukoppa oyo omuwala Birungi Harriet mwala muto ate yali muto ddala era we yakitandikira nakati muto ng'entontogolo bambi weebale muwala gwe nina omulenzi gwendaba ku TikTok wamuyita Abu Selector 256 atera okudda mu beza akadongo kamwezo mulaba waliwo olwo yayimba oluyimba lwa Muzeeyi Ssebatta naluteekamu n'ebigambo byebibye naye neeruyumba Abu Selector eŋŋamba kati bonna baakitegeera baddamu ennyimba ezo ezinyuma nnyo era wali mu UCC be basinga ba followers kakati mutemu mwagale ennyimba mwagale kadongo kamu mujje nga 31 kwata akulaba mujja kufuna kye mubadde musubwa kye mubadde mu misinga nga tumaliriza senga simanyi oba oli comfortable kino kyogerako era bwe naabasirinze nina yes mu ndowoozayo nga ggwe senga ateera omuntu omukulu mukwano gw'akafeero olowooza okumuziikula kyali kyetaagisa si kwe kuvudde embira nyenyo zonna ze tuli mu kati okikomezaawo nga tuwunzika nashatinga down saavaako mu buliri bwe baamuziikula kuba namanya naye sinenya minisita Baramu kyamusukkako pressure yamusukkako era yali ayagala kirungi yali ayagala mazima yali ayagala birungi byereere naye byamusukkako teyakyagala naye n'agamba bannange ekimala kimala musajja tumugjeyo ne bamugjayo mu bulumi ffe bwe tulina olaba njagala nkubuulire teri asobola kulumwa muzeeyi waffe Paulo Kafeero nga mwannyina njagala oyogera amazima oswazi sitaani waliwo asobola okulumwa nga mwannyina ffe baana yatusanga ku nsi n'atuzaala tulumwa ekyenkaniddeawo olowooza ate mwannyina senga Nantongo mukazi wattu yasinga okulumwa okusinga ffe abantu abali mu nsi be yasanga mu nsi ayinza obba ye yasanyukanga bamuziikudde nga lwaki ogamba nti yasanyuka funa mazima yakkiririza mu bulumi obw'ekitalo mu buki era teri asobola bannange
teri asobola kulumirwa, teri asobola kufuna bulumi. Ffenna tulumwa naye teri asobola kufuna bulumi kusinga omukyalo oyo. Maama omutaata omu baakulira mu lubuto lumu, yali buli kimuwe ng'omusuubira nti ng'ojja kulumwa nnyo okusinga Nantongo. Ebigambo byange biba bitono. Zonna interview ze nkoze singa erinnya Nabitaka livuze nnyo mu nnaku z'akafeero ezaasembayo mu ddwaliro. Kuba boogereza asembayo okuva mu nze nabeera naye emyaka 10. Kanyaga atwogera baga mu ddwaliro ne mu kafeero okufa waliwo wajjanjaba. Bantu baŋŋamba abantu akaŋŋamba abasatu abenyere bwe njogeddeko nabo baŋŋamba erinnya Nabitaka wajjanjaba nnyo kafeero, ne baŋŋamba Bisirikirwa, ne baŋŋamba ne Ragadi. Bantu nno baali bangi bambi abaatujjanjaba. Bajjanjaba naye abo bwe boogedde tebalimbye. Nze nabeeranga ne maama Bisirikirwa. Teza Bisirikirwa yaliyo mu kujjanjaba. Yaliyo ebirala byasoba na biki na biki. Yali agamba Bisirikirwa teyabaayo. Yaliyo yalinga naye. We bali kujjanjaba mukwano gwo taata utali mulundi gumu. Mulundi mingi naye nsaba okutyoboola kulekeraawo. Kituluma tulumwa okutyoboola taata waffe kikome, okugamba nze nali mumanyi nze bikome. Omusajja oyo yali wa mizi nnyo teyabiza buli omu. Teyabiza buli omu. Njagala ombuulire kubuuza ekibuuzo. Nze yise nkubuge omuwulirako ng'amwogerako bimeka? Tayogera bingi. Mwami Benon Kibuuka amwogerako bimeka? Tayogera bingi. Ndagire Nabitaka amwogerako bimeka? Gwe twagaana kwogera ddyo byogerako. Abo nno abantu baali bamumanyi. Simon Dede driver we yali anyeze. Omuntu akuvugidde ebbanga eddene yamanya w'osuze, yamanya wakutema. Kitegeza amanya Airbnb biwoli. Oyo omwami nga tasharinga byama bye na buli muntu. Yali wa mizi nnyo. Era bonna mubalaba aboogera nze kino nze kiri. Bayayi. Ekyo gwo kyogedde. Abamu bayayi. Balimba. Balabayi. Bakenuzi. Triple AA. Namuleka awumule. Okumutyoboola kituluma kubanga yali ayina empisa. Ziri nazo zaali mpisa. Era naffe ng'atugayidinga empisa nga kyekikulembera. Tubanze ndifuna ati njogerako nga nfudde mu Shalom yalina empisa. Oba tozirina era. Sikirabawo nga nfudde. Kiraba omuntu ajja mu kamera agambe bannanga Shalom yali mukakkamu empisaga. Sikiraba senga. Naye kale kyonna kye mulyogera oyo ali ba Shalom. Kyonna kye mulyogera ndiba nfudde, ndiba mugeyeena yange nga bampa miggo gyange. Lwaki weetwala mu geyeena? Bw'aba Katonda kyaleese. So kyonna kye mulyogera ku lunaku olwo kye mujja okwogera. Okyali mwana muto ne weewa geyeena? Ebintu by'ensi bizibu. Kati nno oyiga okukola ebintu ebikutwala mu ggulu. Otuuka eyo ng'emiggo olina emiggo 600. Biliyoni 3 nga kikulinze. So 3 tugenda back ku Shatling Gardens mujje mulabe Ssenga Nabitaka. Atwadde emboozi gye nsubiramu naawe oyizeemu. Abasajja in a nutshell tozaala mu house help ewaka, tozaala mulamu wo. Ekyo kikyamu. Tomuganza. N'ebyokuzaala nga tebinnajja tomuganza. Toganza usigalo, toganza mulamu wo. Ogenda okuleeta ensasagge. Egenda okubonyaabonya obulamu bwo bwonna. Paka lw'oliva mu nsi. Olw'ekikolwa ekyo gumiikiriza. Ate nammwe abasajja muyigeeko okwenyinyala. Nolaba omusajja ayimiridde obuvunaanyizibwa nga bakulaga akantu ke yeggala.
owe tulu tululireke katonda obulema tebabugira ki tebabulangira naye nga tasaanidde ng'akantu kaali kuno gayi mukazi wo tomuwadde kitiibwa teweenyinyadde muyiga okwenyinyala abasajja abaana bange abawala namwe muyiga okwenyinyala muleme kgendanga lwa nsimbi ate obulamu bwe bugagga obulwadde bukyaliyo bungi mujjukire ne kansa ono naye kati atambulira mu kwegatta kansa w'omumwa gwa nnabaana Zubeda akyogerako ekyo kansa w'omumwa gwa nnabaana atambulira mu kwegatta abawala muwulire omusajja ajja kuva kwoli ng'alina kansa oyo ajje gy'oli amukusiige ate bwe muba mukemeddwa kuba bannaffe muyina ekizimu kyammwe mubeereko protected mwambale obupiira abasajja mubeereko protected tukwasaganye nnyo obupiira oba wonya ebintu bingi okuzaala abaana bogenda okwegaana naye ng'ekisinga mugumeeko mutandike okugumako mugumeemu namwe abaana abawala abatakyafa ku mibiri gyammwe ne mugigabanga bwe mwagala bambi anti abamu ye capital senga ng'olina emikono n'engalo lwaki oddira omubiri gwo n'ogufuula capital yo bagamba omulungi takakaalukana omulungi tasaba omulungi takola ebiva nno mu ebyo nabitaka ate mmwe mwayiga obujegere ono n'abeera naye nono mwemanyi ono n'abeera n'omuwala nono n'abeera n'omuwala mwemanyi mikwano naawe n'oli naye nga ne mukola akajegere ako obulwadde bw'olina n'oli bumukwata n'oli obwo bwe bayita obuteenyinyala omuwala ne bw'aba mulungi kaalaala naye nga akola akajegere awaako n'awaako n'oli abange ng'obikubawo kozisenga bana nga tobikubawo nnyo nga yeegabangula tumuleke ekitiibwa osabikanga kyekirungi kyakadongo kamu musabika tusabika ayo nnaku zino nga bakambwe enkulu kyanywa naye era teyakikubawo nga ate omulala gwe nawulira yakiteekawo bakira subhanallah wangi banaye katusiibule senga onye ogamba obusembayo senga ng'ogyeko 3 mulumu naye era nina kusembyayo 3 mulumu guno omwezi bannange mujjumbire ekivvulu ekyo mujja kufuna kye mubadde mu miisinga mujja kulaba abayimbi bwe mubadde mutalabaalaba nga n'abamu mwegomba bulijjo okubalabako mbadde sikulabangako live layira first time yange okukulabako live ku kivu kya gikapo nakubuulizaako awo naye nga mbadde sikulabangako naye nga nkumanyi bulungi maama tamala agalabikalabika maama abeera mu baana be mpola mpola nga ne bw'aba waali nno oyinza obutamanya nti waali naye nga waali senga awo ge mannya ge mwantuma naye kiva ku neeyisaayo n'ebyoyimba sinze nageetuuma ate n'emyaka gyange gibazaala abamaama tugenda tukanako olwaleero mubeere bulungi kama abatukuumire